بسنته واستقام على طريقته وضرب بضربه ونهج بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعين الأكارم، فيبز ربنا سبحانه وتعالى الذي خلقنا وصورنا في أحسن صورة. Allah yatutonda natulondera ekifaananyi ekirungi nga mwe tujja okunyumira ng'ebitonde abantu subhanahu wa ta'ala. Natubundukulako ekyengera ky'obusiraamu: la fauqa lislaami ni'man wa in mitta faqiran ahsanu an tamuta ghaniya kafiran. Ne bw'ofa ng'oli mwavu otya, kya bbeeyi nnyo okusinga okufa ng'obadde mu kafiri. Ayuhal ikhwa, fahadhihi ni'ma nashukuru rabbana jalla wa ala, tumwebaza subhanahu wa ta'ala. Abekitabo ebitiibwa, munda w'obusiraamu ate mulimu ebyengera katta'allumi, ng'okusoma. Ma min shay'in fil ardin wa illa yastaghfiru talib al-ilm walau huutu fi bahriha aw hasharatin fi juhriha kullu yad'u al-maghfilata li talib al-ilm. Buli muntu yenna tudde n'asoma ebitonde ebiri mu mazzi, ebiri mu bituli byabyo, bisaba Allahu subhanahu wa ta'ala asonyiwe omuddu yatudde fi majalisi al-ilm. Fi majalisi al-ilm ni'matun azima. Abdullah as-Sana'ani kana lahu sahibuhu yusamma Zaid ibn Harun. Abdullah as-Sana'ani yaina mukwano gwe ngayitibwa Zaid ibn Harun. Falamma mata Zaid ibn Harun جاءه في منامه يجا موندوتو إري عبد الله الصنعاني. فلما رآه تعجب يموت نور لنا ملم ألست أنت الذي دفناه آنفا سيقوك توازيس؟ قال ها أنا ينزم وينجني. ثم قال ماذا فعل الله بك؟ Allah akukoledde ki? Ai kaifa wajadta kabra, kaburi ogisanze otya? Faqala Zaid ibn Harun ghafala Allah li wa adkhalni Allah aljanna. Allah ansonyiye nanyingize ejjana. Namubuuza nti kaifa wasalta wabima faalta ila ma wasalta, eryo ddala walituuseeko otya? Yayogera ebintu mukaaga, lakini mu mukaaga njagalamu ekintu kimu. Yagamba nti nze obulamu bwange bwonna mulazimatun majalisi al-ilm, mbadde ntuula we basomeseza. Falamma wulitu fi qabrin atani malakanin, bwe bantaddeeyo nga nawe bw'ojja okubeerayo, jjo twabadde enkonge n'abalala gye bali n'abalala. Falamma wulitu fi qabrin atani malakani, nabadde ndyawo malayika bbiri zizze. Faqaalaali, ne ziŋŋamba man rabbu, yogera Katonda wo yani, tandika omukola munnyonnyole yani. Agamba nti wanahdu rihiyati, nga nkuba ttaka mu kirevu kyange, kuba ttaka mu kirevu kyange. Man rabbu wa anna hadu turaba min lihiyati, nga bwe nkuba ettaka mu kirevu. Bati bayinza kubuuza mu kabuli illa nga bakutoozezza, jojjo genda gye ŋŋenda, oyagala toyagala. Thumma qala lahu, ne bamugamba wa madinu wayanhadu lihiyata fi turabi ay turaba min lihiyati, nga bwajjamu ettaka. Thumma ajabahum, nabagamba nti amisiru yusal, nange nkyabuuzibwa ebibuuzo ng'ebyo.
nange embozi wa manu rabok tahayyaru ma'i yekalaka salwati li anna allaha ghafala lahu wa adkhalahu allahu aljanna banabagenzo okujjanga ebyo na allah yabikoze dda faqala athani ha huwa zaid ibn harun yono yenyini naye mu nsonga zeyayogera yagamba nasomesa abantu emyaka nkaaga atinatula muki webasomeseza farafa allahu daraja allah namusitula eddaala ayuha likhwa kigambo kutuula fi majalisi elilimi noba toyina kyoyagalawo tolawo owulirize ogende lwaki osabirwe ku bitonde byonna bikusabire atudde hatta nobanga ekikuleese sikusoma naye notuulawo butoozi subhanallah empeera zabatudde mu majalisi elilimi bila niya allah zikuwa ithan kigambo kinene ekiseera kino tukirwanyisa amma darusuna kaadatina embeera yaffe eya bulijjo tusoma ummu al ibadat mama w'ensinza zonna alikola yini yokusonyiwa amazambi go agenda okubeesabeesa mukabbuli allah gyeyakuwanga minha allah yagikuwanga donation allah yagikuwanga bonus wallahi alladhi law kanu ya'lamun الذي لا إله غيره لو كانوا يعلمون فضل صلاة أو صلاة فضل صلاة ما خرجوا من مساجد إلا وتعلموا ما يتعلق عن الصلاة ولو كلمة أبان شبالي فرومي نغتبايزك الصلاة لكي بجيغام وشم سنغتو مانيا انجري الله جيتوا مجتيوا نصلاة فلذلك tuli mu kitundu kye twatuukamu tuli salaatu gambo biri hukumun okulamula kwayo eramulwa etya eramulwa munnamulwa bbiri sujudu sahawi tugiramula qawlu lawal okulamula okwasooka qaalu bagamba qawlu lawal annahu wajibun sujudu sahawi wajibun yabwateeka wahuwa ma qalahu almalikiya almalikiya walhanabila almalikiya walhanabila wa ahanafi qalu anna sujuda sahawi wajibun teeka okujivuunama wazahiriya zahiriya masalatun nga betulaba shafiiya waliwo amasala ga zahiriya gagobererwa ga imamu abu daud wamaana zahiriya goge gatwala hukumu nga bwezze tegayingira munda ngaekigambo bwekyogerwa bebakitwala bebayita bazahiriya واختاره الشيخ اسلام ابن تيميه ني ابن تيميه قيالوندا ناغامبا نتي سجود السهوي ابن تيميه رحمه الله وغيره اغامبا نتي سجود السهوي واجب واستدل بما امر النبي صلى الله عليه وسلم في اللقاء السابق نغابي توايوغيرا مو كوسومو كوايتا وبجوليزو باجانغا بتولاغا النبي غا تولاغا bwokola kino sujudu sahwi nabi yakola kino nasala kati ezo na dalailon obujulizi obagamba bebeyambisa nti sujudu sahwi wajibun tegereka yuhal ikhwa ntegere kubanidda thumma qawlu thani abakubiri bagamba nti mustahabun teyatuka ku ddala lya wajibun mustahabun kiba kirungi omuntu aba agirese agisale lakini lam yasul ila martabati wujub tiyatuka kudala lya wajibun wa huwa ma qalahu ash-shafi'i imam aba shafi'i ye sinza yabwe wa ba'du nabamu abava mu maliki bagamba be batyo nabalala abava eri imam ahmada mulimu ekitundu kiri ku wajibun ekitundu kiri ku ki ku mustahabbo kitundu kiri eri ekirala kiri eri be batyo bayawulamu fa rajih tugende abamanyi batugamba ekitoofu kwebyo ebibiri kyekirowa arrajihun ekitoofu kwebyo ebibiri qawlu lawali
kigambe kyasoose kyagambe kitya wajibun kitegerekes wajibun hadha ma ikhtalahu ahadul ilmi swale sujoodu sahwi teeka omuntu okubeera nga agiraki agizibonama kitegerekes akatundu akala ketuyika akukawente tomuuza nti mawudiin sujoodu sahwi wawe tusalira sujoodu sahwi wawe tusalira sujoodu sahwi qabula salati au ba'da salat kitegereka tuvunama nga tetunaba kuva mu sola oba ba'da sala fihi tis'atun aqwali mulimu ebigambo mwenda ku nsonga tusalira bweru oba tusalire munda tegereka tujja kweyambisa ka asatu gajja tumala bulungi okufuna kyetwagala asatu gokka naye nga tis'atun aqwali mulimu ebigambo mwenda ku nsonga y'okusalira bweru oba munda qawlul awwalun qawlul awwalu egamba nti kullu kulluhu ayi kullu sujoodu sahwi qabla salaam kullu zonna oba oyongedde oba okendezeza oba obuusiza buusiza qabula salaam tugisa tuvunama nga tetunaba kugira ki tetunaba kusala tubeerewo ayuha ikhwa nga tetunaba kugira ki kutoola salaamon baani abo bebano wammanga mulimu abu hulaira bahona lebo wammanga bano bwe bali muki mukuvunama nga tetunaba kutoola salaamu mulimu hona lebo abu hulaira mulimu makahulu mulimu zuhuri mulimu saidi bon musayibi mulimu rabiatun mulimu athauri imamu laithi alimubo thumma auzai bantu mukaga bahona ribos abo bali ku nsonga tusala tetunaba tuvunama tetunaba kutoola salaamu tugambye abu hurayra tugambye makhul tugambye zuhuri tugambye saidi bun musayibi tugambye rabia thumma netugamba alaithi laithi kati amazahabu ago gonna bwogalabye imamu wago ashafiiyu rahimahullah bonna bowuli abo bashafii bali ku mazahabu ago lakin shafiiyu ayina fatuwa zewazaali beyali eiraka yawaayo fatuwa ngaasomesa nga ekitabo fatuwa zeyaweera eiraka bakiyita ommo bwajja emisiri naye naasingana nga ate hukumu ndala nnyo ku zeiraka ekitabo kyeyatunga bakiyita jadidi kati gana amasala gonna ojja gasingana mu jadidi ngaaliriddawa ngaali emisiri tegerekis falithalika kala ahlul ilimi alhukumu yadoolo min haisi taduli alilla okulamula osinziranga ku situation wooli yali eiraka yafulumya fatuwa ndala bwajja emisiri fatuwa ndala falithalik ayina ebitabo ebikulu ennyo ayina ommo ekyeiraka najja ne jadid kyeyafulumiza fatuwa zawa zemisiri tegerekisi qawulu thani bobagamba nti kullu sujoodi sahwi ba'da bobagamba nti zonna sujoodu sahwi zawa ze nga tumaze kutoola salaamun bitegereka bahona lebo abali ku nsonga ezo bebano wammanga mulimu saadi bun wiqas saadi abi bun abdulla bun waas saadi bun aas yali ku nsonga eyo wa ibun masud wa ibun masud wa zubayri ibun zubayr thumma anas ibun abbas thumma naqai thumma ibun hazim abonna bonna bali ni aliyi ni ammara ni hasani bonna bonna bali ku nsonga bamala kutoola salaamu nibasala sujoodu sujoodu bani bavunama sujoodu sahwi musala agasembayo ku nsonga ezo tugabe ebigambo mwenda bo bagamba tya sujoodu sahwi iza kanat ziyadatun bwasadde bo banga oyongeddemu kyokoze ngaoyongeddemu fa ba'da sola amma in kana naqusun bwoba okendezeza qabula salaamu
mazhala gani ago gali gatufudde ko ga Abu Hanifa ago gatufudde ka ago ko biri ga Abu Hanifa amma ago kusato goga gama ina kana tiziyadatun bekubanga chokoze cha kongera musala fasujudu sahwi ba'da salam amma idha kana linaqsin obokwendeza bukendeza okendezeza kabula salam masala gani ya Imam Malik ya galiko ne mazine ne sawuri oli laifi ono sawuri wabitegere kati masala go tugenda okukoma kati wangu nanga betulinde fenga fa bekitundu kino tugende nani bahona le positive wuli mbadde tuba wuli de agasose agwa kubiri na agwa kusala utujjo kuma ekito tujja kuba matuchifunye tugende na galiwa agambye tugende na sembayo lwaki tugende na sembayo naam nga tumaze swala ga maliki naam jebwatu bwagambye omulala agamba twagalayo abantu basatu nga begali basatu nyuke ekyo tukiveeko tujje tumalirize nawo agambye agokubiri go gagamba ki gagamba nti sujudu sahwi zonna tuzikolera bweru oba okendereza oba obuusiza buusiza oba okoze ki bweru mbaddemu abalimu mbaddemu abalimu mulimu bano abakongu bamanga ku gokubiri agasheefu waffe mulimu Sa'd ibn Waqqas mulimu ibn Mas'ud mulimu Anas mulimu Abdullah ibn Zubayr mulimu Abdullah ibn Zubayr mulimu Ali mulimu Ammara mulimu Hasan mulimu Auza'i nuza tuba kut Abu Zaid kulluhum sahaba la abasingamu basahaba nebo nasi basahaba gahsan baswadisi sahaba wabula yabalaba kuira basoma kuira nokuyo kayunga ku sahabi abagenzi nabo nti zonna yagamba wanakuri ajja kubera bweru wa swala tubuza yo muntu omuntu funeke tugenda nacho abala tebalina naye nze kwaga asatu soka limwenda osigali mukaga naye gano gamala byonna bine bitale kyabiri makulu gano gamalira ddala bulungi okukuwa kyoyagala n'okufuna kyowesibako nga nze negatta ne muganda wange oli negatta ne muganda wange oli oba yaani naye nga ŋŋenda naye ye Kizito ate nze Mutebi tuba kitegeeza nti mamba tuyita kompiti naye webeeyidde tuyinza okubaku byetwogera naye webambisi fenna tuyitawo bweyisi naye betusiganga eyidde tuyinza okubaako kitwogera mungeri efaanagana bwe olizaani nange ŋŋenda naye olw'ensonga bwe tulaba hadisi zonna zetwaleeta waggulu eri mwalimu okusaalira ebweru ne munda kitegerekese naaba nga nnyonnyodde bulungi so ate yaliko abantu abatono gwe bayita masala gaani gamaliki ayuha alikhwa ago gamaliki ag'okubiri ga Abu Hanifa agasoose agasaalira munda byonna Shafi'i agasaalira ebweru Malik amini Abu Hanifa agasaala ng'oyongeddemu bweru ng'okendeza munda nga Maliki kitegerekise thumma tusigazayo ensonga emu tugende idha hasala masalatu khatira wa hamun jedda wa mustafid lilmustamii wa ghairihi mustamii yaqul idha hasala sahwan sujudu sahwi وحصل فصر طويل أو نقض الوضوء هل يبني على صلاته أو يستعنف من الحديث كيبوزة جيغاما سنغو من تيرا من سجود السهوي أبد واكو جسال نيرا من وامون وابو نابي يرا نويتا واكا سيرا كوام تيغابت حصل الفصر طويل كتغذ نويتا ويت سيرا كوام تيغابي جوكرا ثم تذكر اي nabadde nina sujudu sahawi kati agenza okujujjukira kabula inkidai lwudu nga newuzu tenaba mugwako kiseera kiwanga ate newuzu tenaba mugwako madha qalu
فيه قولان أما نجمع تقام أمني مهي رقام ببين قول الأول فيه الشافعي وما إمام الشافعي وإمام مالك وإمام أحمد بن حنبل وهكذا إمام أبو حنيفة بابا قامب أنت يستأنف من الحديث يستأنف من الحديث الصلاة ناجدم بوايت ويش سريت وام نجكرا أجدم أبا وزو إمودكو إلى ينكو جدم وتو أون تجلس تجلس وبنيل قاتي بقامب بقامنت فإن الصلاة الصلاة يجمل بشيء واحد قولي ومزيمبو قومو لا يجزو بنا تتوين زبو وقولا كنت عتشنو تسيقلو عتشنو تمنيك آها تريد جنتو تمو فلذلك يستأنف من الحديث لأن السجود السهوي بضع من الصلاة كمانغو وكفونا ما كنو تتوندو تهاجي عتشنو تتجوا قولا وقولا بتوندو توندو فلذلك بمانغي وقودكو تسرى تيسيو توندنا وزو ديوري تنتو بتغيرك صلاة ينجي الدم تقامي إمام أبو حنيف إمام أحمد إمام مالك وهكذا الشافعي هذا ما يدينون به أو يعتقدون به بيبا تنذكر زي أبو مصنغي أما قول الثاني ينصنغي يوكو بالبقام أنت يبني على صلاته بابانغا يرى بدنا جوكرا يبني على صلاته ايريجا يسد كوازيبي ربي اغندو كولا بدون استئناف غتازي مكونون جديد وبان تغرب دواتي لان الفصل الطويل ليس له حد منضبط وبانغو بوانفو من ببايو غرابنا بكونغو باوغلو tewaliwo kipima kiseera kiwanvu tikati kino kiwanvu ye tochaddamu ku sala tekiriiwo obawo ntegere kusayo alekwa bo bagamba bali bagambye nti wabawo ekiseera kiwanvu ngu tojjukidde kyekikuddisizaamu eswala baliwaga nti kituufu naye tewaliwo kipima kiseera kiwanvu tukupimira abantu kati kino kiwanvu ye kino kimpi laisa hunaka haddi mundabitu tewaliwo kipima kiseera kiwanvu ntegere ne bamuzika n'ekigambo kirungi nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam sallama saahiya yatoola salaamu nga yeerabidde yali wakuvuunama n'atoola salaamu thumma takallama nadda kubi n'ayogera waraajian kharaja uli oluwala waraajian خرج صي على وداعا من تخرج راجع لماذا قدم سبحان الله حالا عن أي عن فعل بل ما بسيم وبينيون ولا أستام رسول الله يا قام من تكلم راجعا ثم خرج سبحان الله بيوم ولا ولا تكان زنيدي لام بطن عم بتو قومي ولا ولا تويز الدوام بيو فانغ تولوليا فلذلك ناجند هو نافرما من المسجد ناجند هو فدخل في بيته بنا بقام بنت توينا وقامي لكسر الكوان في المتفونا ثم صلى سلم عرف ناقل اوه نبدين نسجود السهوي فسجد النبي صلى الله عليه وسلم ومبقى ناجي لكي نافونا ما كتبا قام بنت يتشجر لكي النبي صلى الله عليه وسلم نعمل ما تشالوي نجوك لكتبا قام بوتا لكسر الكوان في تنغاني وقفونا ما أو تجري كسي نعم أز يبني على صلاته يعني يسجد سجود سهوي ثم نبقى نبقى إيش أشكون أدي إذا كان متوضئا بعند وزير يسدنا يا جرينا إيش أشي أقول أما إذا كان الوضوء انقضى يمودك يتوضأ جنوف نوز وملوك فنا وزو ثم يسجد سجدة سهوي قالوا فونا
bobanga muzi yakwa jefone gendo vonami bobango bato chajirina vonama thumma jaa bi hadith qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam baka yagama man nasiya as-salat aw nama alayha fa kafaratuha an yusalliha idha dhakkaraha li umum al-hadith alisi yakuna buli sala yonna bidone istithna kalidhalik ejje kisera chayo obolina okuvuna ma mongeri ifanagana bi wal umuman okutwalira wam abasose baganye dala sala yonna ojidam amma bokubiri bobangu bato chaina wuzu yo tuwali kugala kuvuna ma bino byokuwanvu byekisera tebikwatako amma webanga ekuwendeyo gendo ekuwendeko gendo ojifune thumma tasjudu sajidata as-sahwi bila taraji'in gatwaliwo kikugana ku nsonga ifanagana bwetu eyo hukumu ekwatagana ku nsonga yeswala nga abaami nayo osobola ogyerabira mu ngeri efanagana bwetu newaitawo n'ekiseera n'ojjukira kati hukumu tulina bbiri tugendererwa tumalirize tugende neerwa tumalirize tulobeera ng'otudde mu darusu oyina okukola kibaita istimbal okujjamu ekyo kyoyize kubanga obuzibu bwange bwenina buli kimu nkikuleeterako obujulizi n'abakiriko n'omanya tikati ekintwala kwono lwa nsonga enu n'ekintwala kwono lwa nsonga enu wahakatha agambye nti agenze n'esembayo olw'okubaako obujulizi jokira nabali abali waggulu baali bamanyi obujulizi naye tebagenda naye olwokubadde gwe oyina kyoyize nga gwe ekikyogeze nakyo tekirina mutawaana waliwo omulala subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa naam abuuza nti senga nfuna shaka ensonga zaali ezi ezireeta omuntu okuvuuna mazaali satu ahantu zanguye esooka yogera olulimi lwosobodde tewali buzibu yaffe okwerabira okubuusabuusa okwongera ensonga ezituvuunamya zeezo naye wekitibwa abooza nti senga yabuusiza buusizaamu oba njize bwe nti oba nkoze bwe nti kati abuuza oluvuunamu olulubeera bweru oba munda si kyekyo ani ayinza okwanukula mu bufunzi kati tugenda naani gyogenda we wali okwanukula agambye nti yagenze ne Imamu Malik aha ye Malik yagambye atya yagambye ebigambo bino nti mukuyongeramu noyongera mu swala salire bwe baada salaamu nagamba nti obanga ate okendezeza giraki salira munda katono abuuza kyashaku tekyako kyokubuusabuusa tekyabadde mutwayogedde kwongeramu nako kendeeza kati kino akyakikolerawa hukumu yokendeeza batambulyomu ne shakku okubuusabuusa n'okukendeeza batambulyomu hukumu yeemu baba munda naddala nga Maliki bwagambula kubati yakyogerako naye nga kiri munda nakyo si bwere amma okuzinga amasala kunna okugategeera obulungi ekikwanguyira kyokola oba oyagadde bweru sabata zaali oba oyagadde munda si nsonga oyongeddemu osobola okusaalira ebweru halisi twagira oba okendezeza osobola okusaalira obweru ne byonna byalabika kyoba oyagadde kukyobula tikikwanguyira nga tona bana kutunulya bali bonna bonna kyoyina okukola tewaliwo mutawaana gwonna kyoba olonzeewo bwogamba nti nsaalira bweru saala ogende oba oyagala munda wahakatha saalira munda tewaliwo kigala bitegere kusoba nebyo yabadde asadde abuuza nti yakomawo we yasaalidde n'avuunama oba yavuunamira wali la yavuunamira wali yavuunamira wali kubanga okyali muziki tewali mutawaana oba wobadde tewali mutawaana amma bwobanga si wooli kyoyina okukola kugira ki
فجعل الله جل وعلا الأرض كلها إيه مستهور طهورا ومسجدا أينما أن ما أدلقتك الصلاة فصلي والله يكسيك أنا سال ووالي ونفو نما تشينا متوانا ويشتي ونعم عليكم السلام ورحمة الله والحمد لله رب العالمين.